Genda yuka tushoke tuve kumulirano Belarus bilibye bigenda okujuliriza bino Belarus nakuzino bakambwe President Lukashenko mukambo okukirya enswere enkubeko birinja bikuleteranga bino biwedde lwebijjo kufuna oluyungiro kubanga ne wankubadde nga speeches zigenda mu maaso munda mu nsi ya Russia kyokka kumulirano Belarus wano mulirano n'eggwanga erya Ukraine President Lukashenko, Alexander Lukashenko, abasajja abakulira ebyokwerinda munda mu nsi eyo, boogedde ne baganti, oh, Katonda wange, lubadde, kaloba, lubadde, olw'ensonga nti bwe bakutte ebitangaaza byabwe, ne bakwata galubindi, bagenze okutunula ku nsalaawo, ebaawula n'eggwanga erya Ukraine, nga amagye g'eggwanga erya Ukraine okusinzira kuba ebyokwerinda mu ggwanga erya Belarus bagendi be baana bali waawo bagumbye bute abo ku muliraano ku nsalo ebibinja n'obubinja abawanvu n'abampi bayungudde Ukraine yeyungudde nge emundu tennazikuba wabula ezitunuzaayo batunuddeyo mu ggwanga erya Belarus munyampuliriza ennaku zino zonna eggwanga lino erya Belarus liri mu nsonga za kuogera bigambo banga kyategere kikanti akali akakwano akatono wakati waabwe n'eggwanga erya Russia kayina engeri gye kazimbulukuka ne kabugga mwana wa akakwano era kati amatama gaako manene olw'ebigambo ebyasuubizibwa President w'ensi kati ali mu kwogera mu nsi ya Russia kibuga Moscow yali mu kwogera yajja ne yesitula ne yesimba mu lujja lwa Belarus n'abagandi bannange muteekeddwa okulwanira ku saidi yaffe kubanga ebbanga lyonna mbu bano baali baganye nga bakombye kwebaza eriibwa abandi tetusobola kulwana kale tetuganye katukuwa omwaganye olwanire wane waffe omwaka gugenda kuwera mulamba ennaku z'omwezi leero teziri 21 buli ennaku 2 olunaku lutuuke nga bwe baasimbula mu ggwanga erya Belarus ne balyoka boolekera okwambalagana n'eggwanga erya Ukraine saidi eno kakati bano bwe baamala okubateekamu olufumo Belarus n'esitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi yazambalira ku mugongo nga nswa ne beeteeka mu bisaawu n'eyo yonna gye bayinza okukolera dduyiro era ebivudde mu dduyiro Belarus yabirangirira emabega kaawo ne kandi abasirikale baffe bagaludde kukira nsanafu bali bulindaala okwaŋŋanga oyo yenna ayinza yadde okuseetula ekigere n'akijja ku ttaka ng'ava Ukraine n'ajja ne bw'anaaba alinnyeko ensi bbiri kyokka ng'ayina Belarus president yeyayogera Alexander Lukashenko nakati ne bwe banaaba abasirikale b'eggwanga lya Ukraine abo babiri ne bamala bajja nga ekigendererwa bakutte emmundu bajje basaanyeewo obulamu bw'abantu baffe ne Belarus tugenda kubakuba bayite n'ennyaabwe bino Russia byebadde bakuba ebadde esiisiriza basiisirize tugenda okuba abo ne mungu afata abaali kakati bugenza okukyenkya ya leero ng'ebigambo biri mbu bayina engeri gye batandisa okulengera era ne bongereza omukulu we yakoma naga nti omukulu yayogera teyayogera yayogera president naga nti ketunaabalaba bakyali waabwe naye kale oba beeyita basajja baseeseetuke wadde ensi bbiri bwezi ne bwe banaaba babiri ng'omukulu bwe yayogera tugenda kuba ŋŋanga na bukambwe tugenda kubakuba nabo beewuunye kakati ekyo kyekiri awo ku nsalo ey'eggwanga oba ey'amawanga ganaabiri Belarus n'eggwanga erya Ukraine bano beeswanta ate era omukulu yagamba ekiyinza kyokka ono owe Belarus President Lukashenko kakati ekiyinza kyokka okutuleetera okwegatta ku ggwanga erya Russia wakati mu kwaŋŋanga eggwanga erya Ukraine kwe kulaba nga abasajja abo batwambalidde tetujja na kubaako wadde okwebuuza tewaabe kuwannaanya tugenda kulumba naro magambo yakoogera singa kakozesebwa nnyo bavubuka wanti naro na mutima ayingire mu ggwanga erye Ukraine nga yeegasse ku gye liri bulijjo yabawa buwimbuga bwe bayinza okuzannyira oluggya bwe bayinza okusinziira nga bakuba ebyokulwanyisa byabwe saidi eno naye kakati kanti gwolekera abato tegunyuma naffe tugenda kubeegattako singa
akati kino ekirabiddwako ku nsalo kiyinza okuleeta embeera eno ekituufu abatunuulizi bagambye nti ye kisobolera ddala okugireeta kubanga tewerabira n'okwogera nga kugenda mu maaso mu nsi eri eya Russia ekituufu bino byonna kusiwansaano ku mazzi kugezaako kusiiga kazigo naye ng'enteekateeka weeri era abazungu babadde bagirinze ng'embaga ebbanga lino lyono omwezi guno gwonna mu butuufu n'ogwaggwa ogwa January ogwo baalinga boogera ebigambo manyi basi olutalo lwonna si lulusookera mu bigambo basooka kwogera abalala ne basiisiriza abalala ne bawaayiriza ne bakonjera ne balimba naye ekiva mu yeebiraka eyo mwana tuogenda okulaba kyekiri ekyavamu tujjukira bwali bwebuli nganga nti tulabye amagye g'eggwanga erya Russia gatandise okutambula nga gajja gasembera tugalabye waliwo treyini ezizze nga zikubyeko zifumbekedde abasajja abalwanyi baazo tubalabye bakkirira mu bisozisozi e Belarus bandibanga bayinza okuba ng'ate nno eri bwe beewakana kandi leero abazungu kasokedde balimba ku luno balimbye ekirabika tugenda okubaswaza tetugenda kukola kiyinza kubanga kyebalowooza kumba abasajja bajja kakati n'emyezi gino ebiri abasajja bavudde babadde boogera emyezi gino egiddirira ng'omwaka gugenda kuwera Russia eyinza okukola obulumbaganyi obunaddirira awo mu bulinde bannange ne tulinda kakati ebula ennaku ssatu abiri mu bbiri nca abiri mu ssatu ate n'abiri mu nnya tulinze yo no neto yabyangu yadda Stoltenberg nayogera nti temulinda nnyo naye luno lwatandika dda awo balumbidde lumbidde mu biseera ebyo ebiyise naye kakati olaba nga bano bagamba nti n'aba Ukraine nabo babadde bagamba nti katulindire wano kyokka nga ne Belarus nayo yeesonsa awo egamba nti bwe bajja ne bajja eno naffe tujja kwegattako kakati tolaba nga olutalo mazima ddala luyinza okuba nga lugenda mu maaso sayidi awo ne lutandika kyokka wakati mu kutandika pulezidenti we Russia wafuniddwa omwaganya okwogerako eri eggwanga babadde bamulindiridde ebbanga ddene mugye bayita state address state of national address babadde bagirindiridde jjukira eyateranga kubaayo ng'omwaka gugwako awo mu December ennaku ezisembayo nga tugenda okutuuka mu mwaka oguddirira ye yali enkola y'eggwanga erya Russia nga bwali akuŋŋaanya abamawulire okuva ebule n'ebweya n'abaleeta n'abateeka awo n'abateetaagisa bonna naye ku mulundi guno kyamukwatirayo mu butuufu ng'ebigambo by'ayinza okwogera zaabyogera ebbanga lyonna era nga bifaanana ng'obaoli awo ebitayinza kukola makulu n'aga nti abasajja bano ensonga nno gye baaweemu ku ezo ze baawuulwa okutoogera nti leka batuwaayirize nga tetwogedde kubanga bwe twogera era bajja bifuulafuula leka tetugenda kwogera munnange ensi n'esubwa okufuna amawulire agava mu nsi ey'e Russia si waka wokka wabula ku mutendera gw'ensi yonna tewali yafuna kigambo yadde ekimu bwe kiti ng'olwo nno pulezidenti Putin agezaako okwewala ab'amawulire olw'ebyo ebyaliwo kakati tugenda okuweza omwaka ne Joe Biden yabadde mu nsi eno eya Ukraine nabikunyumizizza ebyo n'obitegeera noono ataddewo enkola ayogere ku ebyo byalowooza nti obaoliawo biyinza okubaako engeri gye bisikaasika n'okusunaasuna abantu be bwe wamma ne bamera akamwenyu mwenyu ku matama kubanga ennaku zino zonna beezinze busota bali awo bakuba mimiro tebalaba kipya abantu bafa ebintu bifa ensi eyonooneka mu byenfuna naye tebalina akagambo kalungi ke bafuna kuva mu pulezidenti waabwe olwaleero abakuŋŋaanyizza nga baana basomero bebikwatako bekikwatako nebitakwatako n'ayogerako gye bali naye mu ebyo byayogedde ebingi kyokka nga yabyogera dda asinze nnyo okwesiba kukugamba nti abadde ayogera ng'asuukidde alingango omwenge omusu naye ng'olabira ddala feesi ye yakulwana nze mulaba wano pulezidenti w'ensi ey'e Russia ayogera nti feesi ekulaga nti mu butuufu olutalo terunaggwa mu nsi eya Ukraine era akikkaatirizza n'aga nti bannange mpera pulezidenti awera nti enteekateeka z'ekikwekweto mu butuufu tannaluyita lutalo kubanga nzijjukira nga nange nakugamba wano nti olwo si lutalo bo bagamba tebannaba kulwana ku lutalo n'eggwanga erya Ukraine tebannaba kino kikyali mu kikwekweto nga bw'otuma poliisi ejja ekwata ababbi awo ababbi b'enkoko ejja ekwata ababbi ku kyalo waliwo abaalwanye ejja ebakwate kakati
Russia bwatu bwa Uganda nakati mu butufu ekikwe kweto kino kyali tekyebereka nebwe wandibadde gwe noleta irize zave bwamba ne chagwe walito yinza kuwonya kikwe kweto kino kale nno tukyagenda nacho maso bwatu bwa bulida abantu be kale bakyagenda nacho mu maso okusinzira nga bwe bateekateeka tebagenda kukijjawo wabula okulaba engeri empya gye bayinza okukikwatamu naddala ng'omwaka guweze nga balwana oba okuva lwe baakitandika ebintu ayogedde Kamala wavuddawo nayeebaza abalimi nti omwaka guno baakoze bulungi nnyo era ebimera byavuddeyo bulungi eŋŋano baagirimye mu bungi kyagenda okukola kwe kwongeza okulaba engeri gy'efulumamu bongera okweyolera ku musimbi pulezidenti w'e Russia era ayogedde ku balwanyi bwayogedde kyenkana n'akutamya ne ku mutwe ababadde eri abawuliriza ne bakuba ne mu ngalo kandi oyogedde tikubanga ekituufu kiri nti amagye ga Russia gafiiriddeyo naye tugenda kuteekawo enkola ekubagiza abantu baabwe n'abo abakyalina obuvune ku mibiri gyabwe tubajjanjabe.